Baagala nnyo na gye musinziira okubeera nga mugoberera mukutu gwa Ugandan Lifestyle. Namba gy'olabawo wansi kujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agaalibwa ebiwuka nammwe abasajja nkusaidira ekisenge tebitambula bulungi. Kati waliwo abbulooka w'amataka yagenze maaso n'okubeera ng'akubwa amasasi era n'afiirawo. Ono nga ye John Rwanga myaka 48 egy'obukulu yageze maaso n'okubeera ng'akubwa amasasi ku lunaku lwabadde lwa Sunday. Kati yakwatiddwa ye Dennis Okero. Dennis ono Okero okumukwata kyaddiridde okumusangawo omukaalo ke Namalinga oba Namaliga awe Bombo. Munnange baamusanze n'emmundu ekika kya AK-47. Ono ne bamusanga ne motoka eyabadde y'omugenzi UBL 82S. Baamusanze n'ebyambalo by'amagye. Baamusanze n'ebiwandiiko ebijingirire era nga bino eno biri mu mannya aga Daniel Owik. Kati mu mbeera bw'etyo muto oba mukulu w'omugenzi amanyikiddwa nga Uzaifa Kizza yategeezezza nti oluvannyuma lwa muto we okuttibwa basobodde okubeera nga batracking emmotoka eno. Emmotoka eno bali bateekamu akuuma ke twandiyise GPRS akagenda maaso n'okubeera nga kalondoola emmotoka nga buli wamu weebeera babeera bagiraba era mu kugirondoola bakkakkanye nga bagirabaawo saidizeewo ennamaliga awe Bombo. Munnange paka we bagenze awo ne poliisi ng'ekulembeddwamu Robert Naamanya onono yakulira police station yaawo essemuto era ono ne bagenda maaso n'okubeera nga bamukwata. Wabaddewo akanyolagano kyani kya Dennis Okero kyani kya poliisi okakkananga bamufunzizza era n'atwalibwa awo ku poliisi y'e Butalangu. Kale kibi nnyo kibi ddala babatuuze basabye basobole okwogeza ono omujambula ayogere baani abaamutumye annyonnyole lwaki basse mutuuze munnaabwe kubanga ono John Rwanga era abadde agenda kuziikibwa era wakuziikibwa essemuto munnange asobole okubanga awummula mirembe ku bijja byabajjajjaabe. Kati ono okumukwata kigambibwa okuba nti yabadde asalinkiriza ayiteye bbalibbali okusobola okulaba nga yeesogga ekibuga Kampala ekyassizza omugenzi tekinnabeera nga kizuukwa naye tujja kubeera nga tukibategeeza bwe tunaaba tukitegedde maaso awo. Nze Ssegga wa Murishidi.